Bon, Peter Dr. Kansi wali rade mu magezi the bedroom teacher. Muganda wange nsanyu sokuliza era neyanza okumfollowinga. Notwala obudde bwonna gamazima nobeera ng'osobola okufollowinga eddagala lyaffe ly'obutonde. Munyambe oba munzikirize nsoke ntumireko ku bantu bano abali mu mawanga ag'e Bulaaya. Muganda wange omuntu ali Dubai nkutumira nnyo era nawe muganda wange ali Oman nawe nkutumira nnyo ali Saudi Arabia muganda wange nawe nkutumira nnyo era nawe muganda wange ali Qatar ali Jordan muganda wange ali South Africa ali mu America ali mu London nga otwala obudde bwo gamazima n'ompuliriza nga nawe oli Sweden muganda wange ng'oli mu nsi z'abazungu benkonyeko ne besitakonyeko abali mu Africa abali mu Europe abali e Uganda mbagala mbaganda bange nnyo naye leero tugenda kusoma kye bayita Ekyeewamala. Ekyeewamala muganda wange kiwonya endwadde nkumuliitu nnyingi ezituluma. Mu buno obudde tulina obulwadde bwa corona bukuleetera okubeera nga tossa bulungi, bukuleetera okubeera ng'onyogo gw'omutima, bukuleetera okubeera nga tokyasobola kusika mukka. Ekyeewamala kino kya mugaso nnyo nga gye nkomezza olw'ensonga ekyeewamala kijjanjaba kofu, kijjanjaba ekifuba, kijjanjaba ssennyiga, kijjanjaba emimiro egikolokoota. Ng'olina emimiro egikolokoota tossa bulungi muganda wange ekyeewamala kino bw'oba ng'okifumbye n'okinywa kisobola okuyamba okujjanjaba endwadde eyo oba si ekyo okukikuba mu blender n'obeera ng'osobola okubeera ng'okikuba mu blender n'obeera ng'ofunamu otuzooto kisobola okuyamba okujjanjaba endwadde eyo. Muli mu baganda bange abayina ulcers, oyina maama wo ayina ulcers, oyina muganda wo oba ow'ekikakyo oba ow'omukwano gwo ng'ayina ulcers, zimufuukidde ulcers, amize empeke za pyrokit okwekutula buli kaseera amira naye nga tezigenda. Eddagala ly'abazungu likkakkanya bukkakkanyi naye teriwonya. Muganda wange ekyeewamala kino bw'oba okigasseemu ssere n'okigattamu n'ekyangwe n'okigattamu ne sezuwundu muganda wange n'obifumba bigenda kukuleetera okubeera ng'owona ulcers lubeerera. Alusa zibere nga tezikuluma. Mulimu baganda bange abagenda emmanju ne babeera nga bikkama bwikkami. Abamu bavaayo omusaayi. Muganda wange ekyeewamala kino kinywe then okitawaza n'okitawaza wansi w'oba ng'ovaayo omusaayi nawe ogenda kuwona muganda wange. Ekyeewamala kino kiyamba okujjanjaba amannyo ng'omuntu amannyo gamuluma amannyo gakufuukidde amannyo osobola okukisenyesa oba okusenyesa amazzi gaakyo n'obeera ng'owona amannyo agakuluma. Muli mu baganda bange gamazima nga mulumizibwa omubiri gwonna omubiri ne gukufuukira omubiri gukuluma okwekutula osobola okunaaba ku kyawamala kino omubiri gwonna naawe n'okkakkana era ekyeewamala kino ng'omuntu alumizibwa omutwe ali waddembe okukinywa n'okukinaaba mu mutwe nga taddemu akeeyeeyo kigenda muleetera okubeera nga omutwe gulekerawo okumuluma nga taddemu akeeyeeyo nga n'omubiri guli fine muganda wange era ekyeewamala kino muganda wange kijjanjaba malaria fever omusujja nga gukuluma odduka n'okwekutula diarrhea kufukira diarrhea osobola okuba ng'olina ebikyafu mu lubuto tuba tubirongoosaamu wetubirongoosaamu nekirongoosa ekibumba wekirongoosa ekibumba muganda wange ogenda kukomekereza nga nawe owonye bulungi. Muganda wange mulimu abantu ng'embuto zibaluma buli kaseera embuto nelukuluma olubuto nelukuluma olubuto nelukufuukira olubuto nga lukusiiwa lukutangula lukukolera buli kimu naawe wennyini osobola okukwasa ekyeewamala kino n'obeera nga nawe okinywako nawe wennyini ojja kubeera nga owona bulungi. Muganda wange ekyeewamala kirina ebirungo bingi ebiwonya endwadde nkumuliitu naye nga nkujjukiza amanya bampita Dr. Kansiwa ntunda eddagala ly'amazzi g'ekyala. Amazzi g'ekyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga Munyarwanda. Ntunda eddagala erigezza omukira era ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Amaanyi g'ekisajja nazo nabagamba ziba ennaku bbiri ng'ozinanoze naba kuyita omuzinyi. Muganda wange ntunda eddagala ly'okuweebwa. Ntunda eddagala tino banzinira buweerere. Eddagala erikomyawo magara mu nnaku mukaaga. Tula eddagala erikuleetera okubeera ng'ofuna omusajja gw'oyagala era ntunda eddagala erikuleetera okubeera ng'ofuna bakasitoma. Ntunda ekyogo ekyokweyambulula, ekyokubeera ng'oweebwa, ekyokubeera ng'ofuna, ekyokubeera ng'oyogera olulimi lumu n'abantu, ekyokubeera ng'oganja, ekyokubeera nga tebakulekaawo era nga tebakukyawa. Ntunda ebizigo ebyerusa ebijjako obugalo obwakoona buno buddaka nnakozi nga obugalo bwakoona ng'amavivi gaakoona gamazima ga bulaaka ate walala weeru nabyo mbitunda.
munda tusangiwa kitende ku lugudo lw'entebe nayo wenyine ayagala okubeera nga bakubangula obanga bakusomesa mu nsonga z'ekisenge tuyina basenga ne bakojja basobola okusomesa engeri gy'osobola okukwatamu omwami n'omukyala.